Praise God. Hallelujah. I greet you in the mighty name of Jesus. I thank God for this day. I'm privileged to be the one that is going to minister to you. I'm Apostle Amos from Sons of Thunder International. I hereby bring greetings from the ministers of Sons of Thunder International. They are humbled before you and before God. They do appreciate for you the work you are doing in this ministry. The way you like, the way you comment, the way you share the message, the way you go to YouTube to like, comment and subscribe. May the good God bless you. My brother and sister who is about to join me or who is going to join me after, God bless you. Because I know you are using airtime, you are using data, the space in your phone, even your time itself. So we don't take this one for granted. We just thank God for you. May the good God bless you. Yes. Allow me to tell you briefly about the programs, about our programs. Every midday, every 12 p.m., from Monday to Friday, we are always with lunch hour. Every midnight, from Monday to Monday, we are always having a prayer that unveils a new day. Then, every Tuesday, 6:30 p.m. evening, we are having a program about a child. And the theme is Raise a Child to Adore God. Every Thursday, from 6:30 p.m., we are having a program. Every Thursday, like today, 6:30 p.m., we're having a program that Ask Your Pastor. Ask the pastor. In any way, if you have a challenge, a question, something that you don't understand, the verse, the scripture, things that we are talking in the Bible that you don't get well, ask your pastor. Things that are disturbing in a community, at church where you fellowship, ask your pastor. That program is always on Thursday, which is today, meaning we are going to have it today. We have another program that is on Saturday and Sunday, 6:30 p.m., Saturday and Sunday, that is conveying the Word of God, surveying the Word of God. That's what we call Bible study, or learning much about the Bible. Because if you want to find the God, you better read the Bible. If you want to understand God, get him in his scriptures. I love Pastor Sakila Ronald. He always say, if you want to know more about God, then know more about his word, know more about the Bible. I like his ministry. He's a prayer watch. You have to pray and watch. So he's always there. He sometimes, not even sometimes, but he's always seen supporting us in Sons of Thunder International, as we always do in his ministry. We love him. We love his ministry. God bless you, our pastor, Pastor Ronald. God bless you. Let me tell you something good. Nina Yesu mumoyo, Nina Yesu mumoyo, Nina Yesu mumoyo, mulina mumoyo gwange, Nina Yesu mumoyo, Nina Yesu mumoyo, Nina Yesu mumoyo, mulina mumoyo gwange, nino mwana mumoyo, nino mwana mumoyo, nino mwana mumoyo, mulina mumoyo gwange, nina Yesu mumoyo, nina Yesu mumoyo, nina Yesu mumoyo, mulina mumoyo gwange, nina Yesu mumoyo, nina Yesu mumoyo, nina Yesu mumoyo, mulina mumoyo gwange. Buli lwobeera ne Yesu mu mwoyo, buli lwobeera ne Yesu mu mwoyo, owulira emirembe inaman. Buli lwobeera n'omwoyo wa Katonda, owulira emirembe mu bulamu bwo. Muyinza kuba muli babiri nga mwenna temulina ssente, nga mwenna babanja rent. Mukama waffe yeebazibwe. Mukulu Bernard, Mukama akuwa omukisa.
n'omulala naawe atweyunzeeko Mukama akuwa omukisa. Mwebale nnyo okuba mutweyunzeeko. Tuli ku kigambo ekigamba nti Katonda ajjawuwo n'ebipya. Katonda ajjawuwo n'ebipya. Mukama waffe yeebazibwe. Gwe mutwe gwa leero, Katonda ajjawuwo, aleeta bipya. Mukama yeebazibwe. Oyinza kuba muli babiri, nga gwe oli mulokole, oli tali mulokole, nga mwenna babanja fees ez'abaana, naye enkaaba yammwe ababiri tejja kufaanagana. Atali mulokole akaaba ne yeekutula nga talina ssuubi, naye omulokole akaaba ng'alina essuubi. Kyova nkuzaamu amaanyi nga nkugamba bwe nti bw'oba n'omuntu w'omunda, bw'oba ne Yesu oyo mundaawo, ate ebirowoozo byo biba byanjawulo. Kyova ebiseera ebisingamu batugamba nti tuli balalu, abalokole balalu. Sometimes nange nzikiriza leka bakyogere bwe bati, olw'ensonga tebayinza tegeera ekiri mu ffe. Lwakuba ekyo Yesu n'agamba, Peetero yagamba Yesu, lwaki obuulira nnyo mu ngero? Lwaki abantu bwe tuba tuli ebweru eyo babuulira mu ngero? Yesu n'aseka ajjudde omwoyo n'amugamba, lwakuba mmwe mwaweebwa ebikusike eby'eggulu. Lwakuba mmwe you have got the insight of things in heaven. Mukama waffe yeebazibwe. Ffe tebayinza kutegeera byaffe, tebayinza kutegeera bulokozi, olw'ensonga obulokozi si bwabwe. Sister Lydia, Sister Edith, Mukama bawe omukisa, mwebale kubanga mutweyunzeeko. Teri muntu ayinza kutegeera pini namba yo nkujjako ng'ogimuwadde, mwabalina ssente mu bbanka. Teri muntu agenda tegeera security ya motoka yo akabatoni wonyiga amafuta gaflowing emotoka ogivuga. Oli ayagala gibba, ayagala gitwala, agenda gitwala avugemu wano ne wali amafuta gaggwemu ng'ate mu tanka gajjudde. Lwakuba waliwo ekyo ekiriwo gwe ekyomanyi, ye takimanyi. Bwe kityo bwe kiri ne mu nsi y'omwoyo. Ffe abalokole tuyina ekyama kyaffe kye tulina, abalala bana tebakimanyi. Kyova olaba ebintu byaffe ebimu babirabanga ebyabalalu, babirabanga ebintu tebitegeerekeka. Partly I agree with them. They have to think like that. They have to see them like that. Why? Because it's not meant for them. Tebajja kutegeera. Tulina obuzibu abalokole, twagala nnyo ensi tutegeere. Ensi teyinza kutegeera okuggyako ng'omuntu ategedde ekyama ekiri mu ggwe. Omugamba Yesu asumulula era awonya, tabitegeera olw'ensonga ekyo si kyama mu ye. Omugamba Yesu lumu agenda kujja atununule mu nsi eno ejjudde amaziga n'okufa. Omuntu tayinza bitegeera. Oba oyogera ngero mu matu ge, naye ggwe yaweebwa omukisa n'ofuna ekirabo ky'obulokozi, ate ggwe oli mulala nnyo. Mukama waffe yeebazibwe. Mimi siwezi kuwacha Yesu wangu, nikimuwachie mimi nitaenda wapi? Mimi siwezi kuwacha Yesu wangu, nikimuwachie mimi nitaenda wapi? Nsinza kuva ku Yesu wange, nze bwe muvaako n'alagawa. Mukama waffe yeebazibwe. Ensi twagala nnyo okugiraga nti nze Edith, nze munnange nsiiba nnyo, nze munnange nyimbira Katonda era temugenda kundaba lwakuba tugenda ku church, tulina crusade. The world will not understand your parables. Oli mu parables, oli mu proverbs, byoyogera tebabitegeera, biziba because it's not meant for them. Leero naze n'amawulire agagamba God is coming on your way with new things. God is coming on your way with new things. Toddamu kweraliikirira. Ife bwe biba birowoozo ajja n'ebirowoozo ebipya. Bwe giba mirimu aleeta emirimu mipya. Bw'eba salale ajja n'esalale empya. Bw'eba bulamu akuleetera obulamu nga abukozeemu omulimu mulungi. Teri kulwala, teri kusinda, teri kulaba nnaku. Mulokole, njagala kuzzaamu amaanyi leero. Tandika okutegeera nti mulimu abantu ebintu by'obadde oyogera nabo ne bakulaba nga kasasiro, ne balema kutegeera, ne bagamba gundi ali kumpi kuvaako nno. Ebintu bye yeeyogeza kati ennaku zino nze ntidde, ndabira ddala ava ku mulamwa. Bagenda kwogera ebyo olw'ensonga kuva ne leero kimanye by'obabuulira si byabwe, is not their food. You are giving them a different type of food.
bo bye bamanyi kuyaaya kwenda kubba kutta olugambo kugeyengula butaagaliza malala biki ebyo bye bamanyi kati gwe emmere gy'obaleetera tusiibe twagalize tetutta tetubba kiki kirungi omusajja kuba n'abakazi babiri si kirungi omukyala kukiitinga ku mwami wo you are just talking nonsense to them don't think they don't understand them mukama yebazibwe haleluya leero njagala nkuggyemu ekyo ky'obaddemu Peetero yabuuza Yesu yajja n'enjiri nga yabuulira abantu naye Yesu yabiteekanga mu ngero Yesu yayogeranga lwakuba Bayibuli yali egambye mu Isaiah genda oyogere nabo abalina amatu naye tebajja kuwulira balina amaaso naye tebajja kulaba tebategeera lwakuba baava ku mulamwa banjeemera waliwo abantu nga bo balina amaaso naye tegalaba balina amatu tegayinza kuwulira si kugamba nti si kwagala kwabwe naye ebyo tebaabiweebwa ontegedde kyentegeeza mulimu omuntu ye alina amaaso hello alina amaaso bwe tugenda mu bintu by'ensi yasooka okulaba ekyokubba yasooka okulaba omuwala w'okwagala yasooka okulaba omusajja w'okubba ku mukyala munne yasooka okulaba entalo yasooka okulaba ennyombo yasooka kuleeta olugambo ye bwe kituuka mu nsi awo mwangu nnyo mu bwenzi mwangu mu mwenge mwangu naye bwe kiba kyeggulu is slow why because ekyo si kikye kati lwakuba gwe omwagala nnyo omukozeeko omukwano agenda kutandika kukubuulira enjiri ey'ebibye ye by'amanyi brother God bless you twogera ku kigambo nti our theme of today is God is coming on your way with new things. God is coming on your way with new things. Naye nga tunaba kwogera ku ekyo tugambye nti abalokole twesanzeemu obuzibu tulina we tusigalidde nga twagala ensi etegeere kye tuli ensi tejja kutegeera kye tuli olw'ensonga ensi teyinza kutegeera byaffe olw'ensonga si byabwe obagamba kusiiba si baakusiiba obagamba kwagaliza si baakwagaliza obagamba kwewaayo si baakwewaayo obagamba kugumiikiriza si kyabwe kati gwe by'obabuulira those are parables tujjukira Yesu yali abuulira nnyo abantu mu ngero Peter n'amuyita n'amugamba naye musomesa lwaki bwe tuba mu bantu babuulira mu ngero Yesu n'ajjula omwoyo n'aseka n'amala n'amugamba mmwe mubitegeera lwakuba mwakiweebwa okumanya eby'eggulu mulimu abantu nga bo tebannaweebwa eyo chance ya kumanya byeggulu so however much gwe weetotola however much obabuulira ebikufaako obabuulira nga bwe mwasiibye ennyo ennaku 14 nga tolina kookombye wadde malusu ogawanda buwanzi ebyo byobabuulira is new sense tebabitegeera era omala budde wandiika ku mazzi mukama waffe yeebazibwe nsuubira ontegedde kati nno kategeere katonda byatuleetera tubyekuumire ng'ekyama tubisabire byanguwe bitutuukeko olw'ensonga bino byaffe kutegeera kwaffe kyova olaba ensi eroota ne babireetera mulokole kulootolola lwakuba ekyo kikyo ontegedde kyentegeeza ensi ejja kuloota bajja kubireetera mulokole yaba abivuunula okwolesebwa yakuvuunula lwaki ekyo kyaweebwa balokole leka Nebukadinezar otaagalootoge naye era ajja gatwalira Danyeri yabisobola yabisobola bikwase Yesu kubanga yabisobola oyo yabisobola bikwase Yesu waffe yabisobola atawali Mungu ambia Yesu atawali leka tubirekere Yesu yabisobola bw'oba ofunye chance that you've got the insight of God then you better keep it safe because some people outside there they long for it, they don't have it. God bless you. Our theme of today is God is coming on your way with new things, and we are finding it in Isaiah chapter 65 verse 17, verse 18, verse 19, verse 20. Verse 21,
We will only stop on 21. Isaiah chapter 65, verse 17-21. I'm reading. For I will create a new heaven and a new earth. The past events will not be remembered or come to mind. Then be glad and rejoice therefore in what I am creating. For I will create Jerusalem to be a joyful and its people to be delight. I will rejoice in Jerusalem and I will be glad in my people. The sound of weeping and crying will no longer be heard in her. In her, a nothing infant will no longer live only a few days, or an old man not live out his days. Indeed, the youth will die at 100 years, and the one who misses 100 years will be crushed. People will build houses and live in them. They will plant vineyards and eat their fruits. But they will not build and others live in them. They will not plant and others eat. My people's lives will be like the lifetime of a tree. My chosen ones will fully enjoy the work of their hands. Mukama agambye raba ntonde eggulu ppya n'ensi empya, n'ebyemabega tebirijjukirwa, n'ebyebikadde tebiriddamu mu birowoozo byaffe. Katonda atonda ensi mpya mu bulamu bwo, atonda ensi mpya, atonda eggulu epya. Katwogereko ntonda eggulu epya. When he says, I'm creating a new heaven, meaning spiritually, God is putting something new in you. God is creating something spiritually very new in your life. Aludde ng'alaba nti waliwo ekikubulamu kati is creating something new spiritually in your life. And I'm creating a new earth in you. Meaning, Katonda is creating something physical, tangible in your life. Because you are still in this world, there are things you want like a house, a wife, a car, a job, things like that. So God is busy creating something new. Katonda agenda ku munsi y'omwoyo kubanga akuleseeko ekipya, ne munsi y'omubiri akuleseeko ekipya. Sigamba munsi y'omubiri mu kwonoona, naye Katonda agenda kulaba kiki ky'olaakinga Rogers akikuwe, kiki ky'olaakinga Resta akikuwe, kiki ekikubulako Jonathan akikuwe, Idis kiki ky'olaakinga mwana wange akikuwe, ye Drulens kiki ky'olaakinga akikuwe, ye Gores kiki kikubulako akikuwe, ye Masa kiki ekikubulako akikuwe, ye Alice kiki ekikubulako akikuwe. Katonda agenda kuwa ekipya. Tukisanze mu Isaiah 65 olunyiri lwa 17 mpaka 22 agambye ye bannange ngenda kubatondera eggulu ppya. Sister Lydia batonda ggulu ppya, batonde ensi mpya. Nti pillars zigenda kuba zenkanankana mu nsi y'omwoyo osaza kimu ne mu nsi y'enfuna, like oyina ennyumba ogizimbye, oyina omukyala, oyina omwami, oyina abaana, business weeri buli kimu, you have a peaceful mind. Mukama agenda abikukolera. Mukama waffe yeebazibwe. Pillars will be equal. Tusanze abalokole bangi mu nsi y'omwoyo ng'asaba ne bikwata ya asiba, naye mu nsi y'omubiri asula na njala, nga pila tezenkanankana, biruma biswaza. Nga pila y'omwoyo omusajja oyo agamba ne kiba, pila y'omubiri yalya ebiwowoolo, pila y'omubiri yalya amaluma, pila y'omubiri nga talina kyalina n'akagaali takalina. Why? Lwakuba pila ziganya okubalansinga. Naye Katonda leero mu Isaiah, nsaba omuwandiisi ampandiikire Isaiah 65 olunyiri lwa 17 mpaka ku lwa 22. Katonda agambye yazze na kipya, agenda kuzimbira eggulu epya nga ne mu nsi y'omwoyo ng'oli very fine, ne wano ku mubiri akuzimbe nga baleme kuyisaamu amaaso. Kankubulire story. Eno story gikwata ate giwulize bulungi, beera ng'ogisaba, Mukama akuwa ekyo. Katonda yakozesa Peetero emirimu mingi. Katonda yasumulula abantu, yawonya abantu, yakola ebyamagero mu mikono gya Peetero. Nti n'abantu ne babeera bangi ne basooka ku Peetero.
Bayibuli egamba ne beebasanga abalwadde n'abo abanyigirizibwa emizimu mu streets za Peetero bwe yabanga ava waava ng'adda waka mu paradise. Bayibuli ekiyita mu palisi ye, mu paradise ye, nti ekisiikiriza kino kikoona n'abana ababeeranga balwadde ne bawonyezebwa n'abo ababeerangako emizimu ne gibavaako. Katonda alina kufunira zi street ne baziteekako amannya nti Roger Street, Gorete Street, Amos Street. Leka ennyumba ebenga street yemu yokka, ereme kubanga ekiyumba ky'ekinyonyi nti kitwalibwa mu kkubo limu lyokka yui. Leka ennyumba yo omuntu agiyita south abenga asobola gyakisesinga, omuntu agiyita east asobole gyakisesinga, north west asobole gyakisesinga, omuntu oleme kumwetolooza ng'anoonya sitting room. Leka buli waayise wonna asangeyo sitting room. Hallelujah church. Leka Katonda asitule pila ey'omubiri, naffe tulye kalungi, naffe tulye ku nnyama enjokye, naffe tulye ku mugaati nga gusigiddwako bulubbandi, naffe tunywe ku mata. Mulimu abantu nga n'amata tebakyamanyi kawoowo kaago. Mulimu abantu ennyama okugiryagirira just ku mbaga oba ku lumbe. Mulimu omuntu ayambala engatto ye ku mikolo ng'ekintu kyakutabukako lwakuba pila ekyali wansi. Naye Katonda agambye ngenda kuzimba pillars 2 empya, byonna bijja kuba birungi. Ebikadde tebigenda kujjukirwa. Waliwo embeera gy'obadde oyitamu, waliwo okunyigirizibwa kw'obadde olina, waliwo ekibadde kikusoomooza, tebigenda kulabika. Why? Because God himself, amen, agenda kuddira ekirungi ekyo akikukwase nga tokyasobola kujjukira nti walyanga amaluma, nga tokyasobola kujjukira nga wasulanga njala, nga tokyasobola kujjukira walina olugoye lumu, nga tokyasobola kujjukira watambuzanga kigere, nga tokyasobola kujjukira baakusuzanga busuza, nga byonna bifuuse bipya. Akisobola, asobola. Yesu asobola era ayinza byonna. Asobola Yesu asobola era ayinza byonna. Mukama waffe yeebazibwe. Agambye sanyuka kwekyo kyali mu kukola era jaguza kwekyo kyali mu kutondera. Mulokole osaanidde osanyuke lwakuba Katonda waliwo kyatonda eri obulamu bwo. Jaguza lwakuba n'abaana abato mu mmwe tebajja kufa nga tebawazza myaka gyabwe. Okufiirwa kubadde kufiirwa. Wakatandika omulimo tegunagenda ne wiiki emu nti gwalemye, oyo mwana muto yafudde. Wakagenda ku mulimo wakakolayo nnaku 15 nti bakugobye. Wakagenda mu bufumbo mwakagenda just mu courtship nga biganye ne mu courtship ne mu relation ne bigaana. Oli mu bufumbo omusajja olabazze akinaakina n'empapula za divorce, oba omukyala akinaakina ne basenga nti okwo. No! Katonda leka atonde ebipya n'ebyemabega bireme kujjukirwa. Haleluya. Abadde bw'osuubira agenda kujja ne divorce letter, leka ajje na booking voucher ng'ekulaga mugenda kugenda ku Serena for a weekend, mugenda mu maybe Zanzibar for a dinner, mugenda ko maybe. Leka ekibadde kifu kwe kyobadde osuubira Katonda mu kyatonda aleetewo kipya. Naye ekintu wakakitandika nti omwana mufu, leka omwana akule, leka business ekule, leka omulimu ogwo gubeereko, leka obufumbo bubeeremu, leka buli kyokutteko, buli kyokola kyonna kiraba omukisa lwakuba Katonda byatonda bipya. Mujje eri Mukama ne Katonda agenda bawonya bw'omwesiga yenna. Haleluya. Leka Katonda atuwonye, leka Katonda atusumulule, leka Katonda atukolemu omulimu omupya. Ndabye Katonda ng'asumulula, mulabye ng'awonya. Tweggyemu ebyo eby'okutya, tuleme kuwuliriza agaloboozi ga sitaani noise, tuwulirize eddoboozi lya Katonda kye ligamba. Agambye mujja kuwangaala omuntu afiire ku myaka gye egy'obukulu, si byakufa kajjanja byakaduumuuka ebyo. Oba wakagula motoka nti katifa, oba wakazimba ennyumba nti kati genda mu ICU, ojja kugizimba era ogenda gisulamu. Ogenda kulima emmere yo, ogenda girya. Ogenda gigula motoka, ogenda givuga. Bizinesi ogitandika era ogenda gimaliriza.
oyo ayatandika omulimu omulungi mu ggwe agenda gumaliriza. Mukama waffe yeebazibwe. Isaiah chapter 65 65 Isaiah 65 olunyiriri lwa 17 mpaka ku lwa 22. Isaiah 65 olunyiriri lwa 17 mpaka 62. Bayibuli eyongedde n'egamba bweti, teri kyogenda kukola omulala n'akiganyulwamu, nti gw'ozimba ennyumba abalala bagisulemu, ogule emmotoka abalala bagivuge, nga gwe bakutwalira eri olwakuba oli bubi nnyo. Katonda agambye agenda kukola ensi empya n'eggulu eppya, nammwe Yerusaalemu mugenda kusanyuka. Ate ne Katonda agambye agenda kusanyuka wamu nammwe. Katonda yeewaddeyo to come and dwell with us, to come and fellowship with us, to come and walk with us. My only thing now I'm telling you, yaniriza mwoyo mutukuvu. Amen. Kiriza Kristo abeere mulokozi we. Hallelujah. Tandika kweragulako ebipya. Amina. Tandika kwerabira ebikadde. Ndabye abalokola agula engoye empya enkadde n'azireka mu wardrobe. For what? Waliwo azeetaaga. Mukama akuwa omukisa. Mukama akolemu omulimu omulungi. Leero nze n'amawulire agagamba, buli ky'obadde olaba kyonna ng'ekikadde mu ggwe, buli ky'obadde olaba kyonna ng'ekitakyasobola mu ggwe, buli ky'olaba kyonna ekitali kirungi mu ggwe, Katonda abiggyawo, aleeta bipya. Ate n'ebyo ebipya bijja kukuwa essanyu, bijja kukuwa okujaguza, ne Katonda agenda kusanyukirako era agenda kubeeranga naawe. Togenda kubirya lunaku lumu nti ofe, naye agambye ogenda kuwangaala otuuse ku myaka gye egy'obukulu. Si byakufa byakajanja, si kufa kaduumuuko. Kati bw'owulira nga babise nti bannaaye sorry, munnaffe Amosi yafudde, manya bakulimba. Katonda alina kunkolamu omulimu omupya. Mu nsi y'omwoyo ne mba ng'asaza kimu, mu nsi y'omubiri ne mba ng'asaza kimu, ne nzimba amayumba ne ngasolamu, ne nnima emmere ne njirya, ne ngula mmotoka ne nzivuga, ne ntandika obuweereza ne mpeereza. So sikugamba nti naakabitandika era enfe. Era ekyo tukisazaamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tweggyamu endowooza eyo enkadde, tweggyamu endowooza eyo ekinafu eyo, tweggyamu ebyo bibadde bitu-intimidatinga, tweggyako ebyo bibadde bitulemesa, tweggyako akakabadde katuzibya amaaso mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tuyingira mu ndagaano empya ya Kristo ye Mukama waffe Yesu, ey'ensi empya Katonda gy'ali mu kututondera, n'eye eggulu eppya. Mwana wa Katonda, ogenda saba abantu bawonyezebwe, ogenda kulagula kibeere, ogenda kuweereza mu nnyimba, ogenda kubuulira enjiri abantu basumulwe. You will be a motivational person. You will preach, you will teach, you will show people the light. Why? God is going to sustain you. God is going to keep you alive, and you will reach your full years in the mighty name of Jesus, while enjoying the great things that God has done in your life. Teri kugamba nti ojja kuzaala obwana bwo ate oleme kubulabirira nti ofudde ng'ozaala newankubadde ofudde ng'ogenze. No! God will keep you safe in the mighty name of Jesus. Mwanyinaze naawe brother mpuliriza, nkulekera ekigambo nga ngamba, toddamu kwekubagizamu ebyo bikadde, wabula yimirira mu nnyiriri zino ogambe Katonda wagamba munze ogenda kuteekamu ebipya, munze ogenda kuteekamu ebipya, munze ogenda kuteekamu ebipya. Mbirindiridde Mukama, mbirindiridde Kitange. Katonda atya kuswala, agambye si mwana wa muntu bw'ayogera nti n'alema kutuukiriza. Agenda kukuweereza omukisa, agenda kukusumulula, agenda kukola obulungi, ogenda kusanyukira ekyo kyakola. Kitange omulungi akuwa omukisa mu nsi y'abalamu. Mbadde mutume Amos n'ekigambo ekya lunch hour. Tujja kusinkana 12 kitundu nga twogera ku buuza omusumbawo. Genda ng'omanyi kuva ne leero ebibadde bikadde mu ggwe tebikyalimu. Mubadde mulina ennyombo mu famire n'omwami tebikyaliwo.
fiizi zibadde zibula tezikyaliwo, obadde tolina mulimu tekikyaliwo, obadde tolina amafuta mu buweereza tekikyaliwo, obadde tolina mwami tekikyaliwo, obadde tolina mukyala tekikyaliwo, obadde tolina luzaala tekikyaliwo. Olw'ensonga Katonda ali mu kkubo ku supiidi y'amaanyi, aleeta bipya mu bulamu bwo, n'ebikadde tebijja kujjukirwa newaakubadde eby'emabega okubeera mu bwongo bwaffe, lwakuba kyatonda kyonna kigenda kuba kirungi era tugenda kukisanyukiramu. Ekitiibwa n'ettendo biddire Mukama nga biyitira mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Katwatule ebigambo by'ekisa. Ekisa kya Mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu ku Mwoyo Omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe emirembe gitaggwaawo. Amiina. Mbaagaliza olunaku olulungi. Tusinga ssaawa 12:15 mu program gye bayita Ask Your Pastor. God bless you. Stay blessed.